Kyenzikiriza nti obwegassi ffenna abali wano ne bammemba abali wano tusooke tukubire General Salim Saleh engalo ez'enjawulo, era twongere tukubire Major General Eric Kayanja engalo ez'enjawulo, era tusembyeyo yabatendeka General Yoweri Kaguta Tibahabalwa Museveni. Olw'ensonga obwegassi buno bwatandikira mu operation Werese Creation nga General Salim Saleh alina ekimutawaanya, abuuza bakanyama ni abakontrolinga, bakanyama ni abahandolinga, era bwe mubajjamu embeera ng'omugenzi AK47 afudde muganda wa Kamiliyoni ne kiba kibi nnyo, omugenzi radio bwe yafa ne kisukka, bakanyama ne bateeka eggwanga ku bunkenke paka lwe nasituka nendaba nga lw'ekirowoozo ky'obwegassi nensinkana omwami Wuma Lubulega gwe njagala okwebaza ennyo nti nasinkana abantu ba mirundi ebiri ne bagaana okumpuliriza, naye mwami Wuma Lubulega nampuliriza n'akuŋŋaanya bakanyama banne, kwe kulaba nga ebibala byonna ne bakanyama abali mu ggwanga nga batandise, ne mwami Wumalu saba mukubire ku ngalo ez'enjawulo. So obukulembeze tuludde mu bintu bingi nga tusikangana omugwa tuvumagana. Mwami Wumalu ng'agamba akasajja tekalina dde ennyama ekusa kapa, katukulembera kati ako sika kanyama, naye paka lwakkiriza nti mbutuufu yonna bye tuliko akasajja kano ke kaleeta ebirowoozo bino. So neebaza mwenna bawunsaza abali wano, babawunsa mwebale kuba na mpisa, mwebale kujjayo ekifaananyi kye bakanyama nti nammwe muli bakozi temuli bantu nga bye babalowooza, mukole obukulembeze bwammwe obwawamu. Gavumenti luzzi General Saleh Luzza senako yalwaku kakati mukole eddoboozi eryawamu, okwewola n'okweterekera, okutumbula omulimu gwammwe nga temugukkiriza bakyamu guyingiramu, okuyamba ku ggwanga ku nsonga za security zonna nga bwe mwakolanga nga mukuuma ebivulu, mukuuma amabaala ne watabawo obuzibu bwonna. Kati keekadde muyambe ne baminisita kubanga mufuuse omuntu omu, era tukkiriziganyiza ng'ekibiina kya UBA n'ekya BAU tutonzeewo olukiiko olunene ennyo olugenda okukulembera babawunsa bonna mu ggwanga nga baluyita Uganda Council of Bouncers Association UCOBA. Era patroni w'olukiiko olwo mukama waffe nannyini kututandika n'atululwamira ebbanga lyonna akyaliwo tavuddeewo ye Major General Eric Kayanja, era nga n'asembayo fanda waffe Chief Government Listener General Salim Saleh, webale kuwuliriza bakanyama bano n'obawa amatu n'otabajerega kati bagenda okufuuka ensonga mu ggwanga. Obwegassi butandikidde wano, tebageza ne babalimba nti kakati Wumalu ne Tone Sempeja bali kumbiranye, singa si COVID singa mugwa mu kifuba ne kamubongeko bubonzi. Bulega Wumalu ge manya gange nga ndi bouncer, era nga omulimu gwange ngukoledde emyaka egiwererako ddala nga 20 nga ndi pioneer founder ow'ebintu bino byonna bye mulaba bye tuzze tutambuza nga bakanyama, era nga ndi president w'olukiiko oba w'ekibiina ekitwala ba bouncers mu Uganda. Ku ssaawa eno we tuli tetugenda kudda mu byemabega, tugenda mubiri wo saawa zino babawunsa tufuuka omuntu omulwaliro luno lunaku lwa Sunday. Nze ne Tone tubadde ng'empologoma naye tubadde tulwana nga bwe tulwanidde bannaffe be bakosebwa. Abantu bonna bayambiddwa mu Uganda bonna, naye mbadde ndaba nga ffe babawunsa tusigadde mabega. Tumaze emyaka 2 tetukola, embeera gye tulimu ffe tubadde tufuna akasente akatono emabega era nga abantu bakola, kati ku ssaawa zino emyaka 2 tetukola. Tugenza okulaba nga tulina ekintu bannaffe kye beetaaga ate nga naffe tukyetaaga ng'abakulembeze. Okubeerawo nga tulwanagana tetulina nsonga lwaki tulwanagana. Olwaleero tukakasa omukulu patroni w'ebintu bino Major General Kayanja teri muntu agenda kudda wuwo nga bawunsa ng'aleeseyo association endala. Twagala olwaleero ekiwandiiko tukimaliriza kigenda kusula ku simu y'omukulu General Saleh
olwaleero luno eggwanga lyonna lyonna tubalaga nti babawunsa tufuuse omuntu omu tewakyali njawukana. Nze mbadde saagala ddala kulaba Tone Ssempijja, nze namala ebbanga nga saagala kutunula kalenda nga buli lwe mulaba njagala namutomera nga ndaba yazza bakanyama emabega naye ate nga naye alina bakanyama abamufolowinga. N'olw'ensonga eyo nti olwaleero luno ebyo byonna byonna biggwawo nti Tone olwaleero ndowooza mwabiraba ne ku mmere awo emabegako gye twaleeta wano yagamba nedda tetwagala mmere naye olwaleero kyewuunyisa kulaba nga tuli ffenna guno mulundi gwakubiri miitingi zitudde ez'enjawulo naye eno ye miitingi esembyeyo tetugenda kuddamu kujja mawulire nga tubagamba nti ate bannange bano bakanyama bali eno nedda naye tugambye nti tutaddewo olukiiko olutugatta ffenna waggulu senga tugende wa pulezidenti okutuyamba oba tugenze wa jeno oba tugenze ministry oba tukola emirimu gy'abagagga kwagalana ne bannaffe bonna bonna betukolera bannanyini mabaala bannanyini makirabu tugenda kuba tuli omuntu omu nga bwe tuba tusaba obuyambi okuyamba bannaffe bakanyama tugenda tuli omuntu omu teri Tone nti yagenze tusituka ffenna ng'olukiiko abantu bwe mbalaba wano luno lwe lukiiko olutwala bakanyama mu Uganda ffenna abali wano ffenna mu biti eby'enjawulo n'olw'ensonga eyo nga tukuŋŋaanyiza bannaffe wano abagenda okulembera olukiiko lw'abakanyama tubadde twagala olwaleero twebaza abantu bano wammanga twebaza Jeno Kayanja nti tukusumbuye nnyo emyaka gyonna nga tunoonya obwegasi naye nga tuganye nze bwe nzikiriza Tone ng'agaana Tone bw'akkiriza nze nga ŋŋaana naye olwaleero okulaba nga tufuuse tuli omuntu omu mu kamera zino eza TV ez'enjawulo kyewuunyisa so n'olw'ensonga eyo nti mwami Tone mbadde empologoma gy'oli kati olwaleero njagala tubeere nga empologoma ziri bbiri ffenna ffenna tufuuke nga tuli baaluganda tuleme kukosa bannaffe bano be tubadde tukulembera nga kubanga ffe tubadde tulwana bo be babadde basemba n'olw'ensonga eyo Jenosale olwaleero tukwebaza twajja maaso go nga tukuleetedde ekiwandiiko naye omukono gwa Tone ono tegwaliko kati ekiwandiiko ekigenda okusula mu ofiisi yo olwaleero ku teboyo omukono gwa Tone gulina okubanga kweguli tugenda kubanga tukolera wamu obutaddamu kwawukana mu mbeera zonna so ne mwami Tone naawe nkusaba ebintu byonna byonna byokola mu babawunsa soka kwebuuza ku bantu bano betukulembera kubanga nze mbadde ngenda mu midiya nga maze kutuula na bannange bano nga sikkirizibwa kuteekayo kigere nga bannange tebanzikiriza genda kwogera ku midiya twagala okgenda mu midiya nga tumaze okukkiriziganya bannaffe bano bye batutumye bye tuteeka ku midiya abakulu bye balaba tusobole okugjayo obuyambi nga bannaffe bano bonna bonna bategedde n'olw'ensonga eyo tukwebaza Jeno okutukkiriza okujja maaso goffe baani bakanyama naye ng'ate omulimu gwe tubadde tukola wadde tubadde tujja ku meeza y'okunnyonnyola omulimu gwe tukola tulina omulimu munene nnyo kubanga tuyamba ku security ya ggwanga nti mu night club si musirikale yakolayo mu bbaala si musirikale yakolayo mu bivulu si musirikale yakolayo twakuuma akaluluko bwa pulezidenti Uganda yonna ng'olaba Bawu ne Uba Uganda yonna tewali we tutakola twakuuma pulezidenti wano ngaze mu kibuga nga tayagala security organs ndala zonna naye ng'ayagala bakanyama be baba musemberera kitegeeza omulimu gwe tubadde tukola gwa njawulo era gwa ttendo tukusaba otusembeze tusobole okulaba nga naffe tujjayo ekifaananyi kyaffe nga bakanyama ekyali kyonoonese n'omulimu gwaffe okutereera tweyanziza nnyo tweyanzeege era tusaba nti ne mu budget ne mu purogulaamu zino ze mwaleese ez'emitwalo 10 tusaba tubeere basaale nnyo kubanga mwatudde mu namba 2 naye teri bawunsa yina yafunye wadde nusu 10 ekintu ekyo kitwewuunyisa ng'ate ffe tutakola ate ffe tutannafuna lisiti zaffe buli weeraga bagikuba tteke tetumanyi lwaki ng'ate lisiti eyaffe teriimu musiisi wa capati teriimu muvuzi wa booda tusaba ensonga eyo ekolweko naddala omukyala Nabbanja prime minister era tukunoonya okuva n'olwaleero ekirungi nti olabye ekifaananyi kyaffe eky'obwegasi tuli omuntu omu teri muntu agenda kuleetera lisiti y'ababawunsa nga yanjawulo eno luno olukiiko lwe lukuŋŋaanya bakanyama bonna ab'Embaale nga tiimu tukole Jinja one stop bouncer Embaale bannaffe ab'Embalala bannaffe ab'e Masaka bannaffe ab'Eggulu ffenna bannange tuli omuntu omu era lisiti gye tuleeta yebeeramu bannaffe abo ab'ewala tusaba ekolweko mukyala Nabbanja ow'ekitiibwa Mr President ow'ekitiibwa Jenosale omulango ogwo guzze gye muli mwebale nnyo mwebalire ddala Tone Sandi mubonzeeko kamubongeko omulundi ogwokubiri
tolwembeera nti sobola mugwa mu kifuba olwembeera y'ekirwadde tubasaba nti tetugenda kuzza ggulire yonna Tone ne bw'ali efuula ng'asayininze ekiwandiiko agenda kuba mubi mu kamera agenda kuba mubi mu ofiisi zammwe nze sijja kuddamu kwefuula olukiiko luli lumu kati olutwala babawunsa mu Uganda akatalekeka Jeno Sale oyinza okuba ng'okyateekera ebintu bano ebintu ebinene naye zino empologoma enjala eziruma weetaagisayo akawunga akali agenti weetaagisayo obuyambi obuli agenti kubanga zino mpologoma oziraba naawe ebifuba ekyokubiri Honorable Nabbanja right honorable gy'ogenda okugaba ebintu byonna weeyambisa abasajja bano basobola okuyingira ekibuga ne sanitizer ne bafukirira abantu ne bakola emirimu egyetaagisa weebali mu bakozesa abasajja ab'empisa Umaru bulijjo amanyi sirina nnyama naye agenda okuzuula ng'ennyama yange eriwa yaba kanyama ffenna tusobole okuyambibwa ku mitwalo 10 gino egigenda okuba ministry naye mawulire si malungi twabadde disappointed twagenze eri mu ministry batutegeezezza nti tulina kudda ba disos ate tujja kwesiŋŋana nti batugambye eggombolo ezigatta Kampala Makingi Ntebe Kawempe bwezityo ziringa 5 so nga baagala nti tuddemu tukole lisiti buli ggombolola nga ekwata ku bantu baayo ne twesiŋŋanye nga abantu abasinga obungi abali mu Makingi muno ng'ate nangamuntu zaabwe zeekapucolwa zembalala naye ng'ate bakola mulimu gwa bawunsa ate nga bagukolerawa mu Makingi muno nga so kyatubeeredde kizibu nnyo okusobola okulaba nga tugenda kubagirayo akasente tugezezzaako tetusobola nga Makindi tuggyemu ab'Emakindi batono nnyo twagiwaddeyo wano twagenze ne Lubaga ne tugiwaayo naye kati tetunnaba kumaliriza kubanga mulimu munene nnyo so ffe tetwali tusuubidde nti bagenda kuyamba babawunsa kwa ujumula kyo kiraka kyakoze eki kyalemye era watwalire kasente ku ssimu yo okenda kunnanga muntu yo ng'olaba teri within Kampala tokaaba nnyo totunenya nnyo tetugezezza kukola kye tusobola naye lisiti yonna bagitukubye ne bagituddiza kati tulondobamu bulondobi aweekawempe tutwali eddiso weekawempe Makindi twagimuwadde so tukyagenda muno omulimu ogwo paka enkya ku Mande naye nga tusuubira nti buli muntu ali wano n'abasigaddeko bana bagenda kufuna ssente kikiraka kiyinza obutasoboka nga babawunsa kyazzemu omukoosi so ensonga gimanjagala bategeeza batwalire kasente ku ssimu yo tugamba tetukoze tugezaako n'ebyatufuukidde kizibu okukonsidalinga kunanga muntu yo bwe banga esoma si Kampala koteya wandaba wano yinza okundaba nga Umaru nenze wano nyinga okuba nyimuwa Umaru abo gwe ng'omanyi Umaru w'omabeega emyaka 10 era nga bwe tubeera wano oyogera ne Umaru oli ow'emabega gwe wabeeranga naye ne waliwo Umaru Bulega waliwo Umaru former champion w'ebyenyizannyo ne wabaawo Umaru ono omukulembeze w'Abakanya esi wano okusinga ennyo kusayininga nakwogerako nga bwe twali tuteeseza mu meeting eyaggwa nti twagalayo abamawulire bwe bati ne bwe bati ebintu ebikwatibwa tubiteeke ku email y'omukulu twogere naye tugende okukeerenkeera ku Mande kuba tulina meeting ku Lwokubiri meeting ennene nga yaluno yabivudde wano ebiva wano bye bitutwala mu meeting eyo mu bakulu ba mirundi ebiri tugenda kusinkana Major General Kechi tugenda kusinkana General Kayanja tugenda kusinkana oyo omwami Lieutenant Colonel Ernest abantu bana mu lunaku lumu naye nga bali ku nsonga z'Abakanyama ffe we tuva wano buli omu ng'agenda atandika okwogera ebintu by'ayagala naye nze nva wano nga nzikiriza nti waliwo ekigenda okujja mu bulamu bwange Mbakanyama nusu oba ondabye otya oba tono omulabye otya kati ebyo byonna ffe tubisanguddewo mwe mulowooza ze maze emyaka emeka nga asobola kuyimirira na Tony nga bwe musanga ndi omutomera mutti komewo ne mabega mulinnya ogwokubiri nga ndaba ali mu bulamu bwaffe abasula mu mpewo abuzannyirako embeera yonna ey'ekyavu namwe ebalumye era nsuubira naye abadde akimanyi tubadde tugibalumya babiri nze naye nga nze mwewaggulako ne ŋŋenda ne tomera olugi lw'omuntu andi n'omusajja oyo ne tugirayo ekibiina kye tuba tugyeyo ffe tubadde tuzifuna miliyoni 10, 15, 10, 60, 80 ne mmwe nga muli bwe muti mumulowooza mbadde ntambuza ki
katwasazeewo tukole ffenna nange ntandika okuyingira ne baganda bange bano mu nzijja tubadde tuyingaze nabo kyati katwali kino tulaga gundi eno gye tukola ki gye tusayiniza olwaleero bwe baba batuyamba batuyambe ffenna nga tuli omuntu abo naye luli ne bwe mbadde muwulira nti babawadde miliyoni 2 zibadde za bbawo tekubaddeeko sente yawo bawadde 10,000 bwe luti kubanga abadde azinoonya nzuuno ayimiridde wano nekwata bannange byenkulembera nabo ekintu netuyingira ewantu netuzifuna netudda netugamba bannaffe tuzireese ti twagala kola kino na kino na kino mwe mubadde mugamba ki tetubadde tetwemalirira kati twagala tuzinoonyeze wamu uba ne bbawo wenyingidde Limbazi wayingira jago wayingira mukyala mutuuzi ne mukyala Janati mukwaye ebyo ebiseera mukyala Janati mukwaye nangamba mwami omwana mbadde nsaba otule ne state minister onyonyole ensonga ezo kubanga nange ngenza okulaba nga waliwo ekitambula mu bintu byammwe bwe batuyita association bill munamwe yabagamba ffe tugenze wa Jenosale totunyumiza ebyo bya minisita bebiki bano be bateekateeka Jenosale n'afuna ki byono bye bamuwadde ye byakwata gwe ne bobeera mukwano gwe nga bano bakulembera nabeggwanga bamuwadde enteekateeka yaabwe ministry namba kati ministry omuntu wa bulijjo Jenosale asobola okumukkiriza ate n'awakanya ministry namba mutemulaba nga abagenda ekasese mwalinga nammwe kale mwandiyawuddemu abamu ne bagamba abasajja bano tulina meeting ku ministry ate ministry gye tugwamu yasalawo okutuyamba katugendeko abantu omukaaga gugende ku ministry naye wajja omuntu abo oba yali mwami yali olwo era n'amubuuza nti mu kibiina kyonna gw'oliyo wekka gw'omukulembeze naye bye yaleka ku ministry kitegeeza yaleka agiyeemu kasasi mu kibiina kyamme naye nga oluusi mwali mulowooza nti ate ministry esobola okubayamba ffe genda ebadde etuyamba ne ku ssaawa y'olwaleero luno PS wagenda ayina enkya ku makya ku ssaawa 2 nga tetunagenda mu meeting eri era tulina meeting era njagenda noono ne mwami Kalyangoona naye ng'ensonga yonna era evudde wano mu bwegasi wano kubanga PS waba ayogera bw'oba omunnyonnyola byava eri ate ye n'akuba y'essimu kati ate ye n'akubira mmwe kale mujje ne mmwe mulalowooza nti abo bali ku byabo nedda tuli ku byaffe ffenna nze siri ku byange kubanga sigendangako wantu ne bagamba leeta akawunti kutereko obukadde 2 teri yasobola kikola n'olwensonga eyo bannange mbadde mbasaba tukiriziganye olwaleero asayininga olupapula manya nti osayininze okutereeza obulamu bwo olwaleero luno n'obwabalala nsooka bubwe n'obwabalala naye kasaasayininga kitegeeza obulamu busobola okukyukako maaso awo tulaga n'olwensonga eyo bannange sigenda kutwala ogera bigambo bingi nze njagala kansi kumbuulira tonaatuuse budde ki nsayininga olupapula nziruke nze ngenda kunoonya ssente zaffe tone ne waali batudde waka tujja mugaba tufunye $5,000,000 tufunye obuwumbi 2 kubanga ffenna abatudde awo mwali mutunuulidde tone nga mulowooza yasobola okukola ki naye omuntu yenna alina okubeerako n'empagi nga waalazeemu esobola omukola ki omuwanirira ebigambo byange bibaganda bange twawandiise ebbaluwa wa prime minister ne wa Mr. Sam Okello wa UNCC epetitioninga nga tugamba nga tuwayo ensonga yaffe egamba bwe nti babawonsazi be tulina babeera Kampala naye bewandisiza ggulu ate gye bava ate bakolera mu Kampala ate naye issue point endala gye twabawadde nti eri mu byalo tebasobola kuddayo olw'ensonga entambula yakola ki yayimirizibwa ate ne ku disitulikiti ku byalo eri gye bava bakiyamani bawandiise famire zaabwe n'abantu baabwe baagala n'olwekyo twandise ebbaluwa mwami Bolega Umar oyo yagitutte nga twemulugunya ku nsonga eyo kiiko olukulu nnyo ku lugendo lwetuliko olw'obwegasi mu bufunze twatuula ne kanso owa ttiimu eri endala
ne tubaako ebintu bye tukkiriziganya okuteeka mu kiwandiiko kino, ne tubaako n'ebintu bye tukkiriziganya okuleka ebweru w'ekiwandiiko kino naye ng'ate biteekeddwa kubeera wansi wa kiwandiiko kino, bye twaliise resolutions, nti bwe tubeera tutambuza ebibiina bino mubeeramu ebintu by'olwatu bye tuteekamu ze tuyita public documents, nti memorandum eno bwe tunagitwala mu registro okugiregisteringa mulimu ebintu ebiri 5 ebyomunda bye tuba tutasobola kusharinga na buli muntu anasobola okuaccessinga document eno. Lwaki njagadde okutangaaza mu ekyo nti tulina ebintu bye twakkiriziganyako ng'olukiiko nga tuli ne kanso munnange ono atasobodde kubeerawo naye nga biteekeddwa okubeera mu lugendo lwa umbrella body eno. So kati mbadde nsaba tukkiriziganye ku bintu bikulu bye twakkiriziganyako okutemaatema. Twakkiriziganya nti association zombi bbiri olw'okwagala okusooka okutaakiriza ssente zino eziriwo eza gavumenti, tugenda kusooka tukole kye tuyita consortium. Naye nga mukola consortium ekigendererwa kyaffe oba direction forming a federation. Federation eno twagamba nti lwe lukiiko olugenda okubeera olw'owaggulu olufuzi, walibaawo omuntu yenna akola association endala basookanga kujja kubeera ba members ku lukiiko luno olufuzi. Gwe mukisa ebibiina ebibiri bye gwina olwaleero nti byo byebibiri ebigenda okuforminga federation olwaleero. Association yonna etagenda kubeera mu document eno gye tugenda okusayininga olunaku olwolwaleero ejja kusubscribinganga ku document eno oba ku umbrella body gye twasazeewo okukola. Oba ku ekyo tutegeereganye nti mwe ba members mwenna naddala the central executive members abagwa mu lukiiko olufuzi luno mugenda kubeera n'omukisa mugiyita nkizo olw'okubeera nti mwe mugenda oconstitutinga foundation egenda okutwala olukiiko luno mu maaso. Kati omuntu anaaforminga association yonna kuba tewaliwo teeka mu Uganda ligaana muntu era kuforminga association, ajja kusookanga kujja kusubscribinga mu federation eno gye tuli mu kuzimba olunaku olwolwaleero. So kati nja kusaba Mwami Umaru kuba ye president wa umbrella body eri gye twakoze nti bakansozi abali mu kuzimba constitution yaffe eyo bagiteekemu nga article number okusobola okuwa federation eno amaanyi. Kuba federation kintu kinene nnyo nti ne mu kukiisa tuteekeddwa kukozesa ministry ate era kiyite mu parliament kifune act. So omukisa ogwo bwe tubeera nga olwaleero tugwina tugukozesa, ekyo njagadde okirambulula naye gye nzija wali wamu nti mu kuforminga consortium gye twasazeewo okukola olunaku olwolwaleero buli association egenda kusigaza obuyinza bwayo. Ekirala eno federation consortium gye tukoze olunaku olwolwaleero eyina ebintu byetunuulidde, tetutte buyinza bwonna bwa bibiina bino ebibiri. Ekyo njagala tubeere kiriya mu kyo. Lwaki njogera ekintu ekyo nti bwe mba nvuddeko mu kiti kye ndimu nenzira mu kiti nga PA wa Mwami Tony, ebintu bye twakkiriziganyako obutateeka muno naye nga biteekeddwa okubeeramu, twakkiriziganyizza nti bigenda kubeera wansi wa kibiina ye kyatwala. Omulimu omukulu ogukozesezza ekintu kino, it is fundraising and mobilization of resources, kunyoonya ssente. Mwami Umaru ne ttiimu ye baali very open gye muli. Bwe tukuŋŋaanya obukadde 10 nga be babusase ne babuleeta waggulu wa federation nga federation yebusase oba consortium oba luno olukiiko, tujja kugamba nti sayidi eno egenda kutwala obukadde 4, sayidi eno etwala obukadde 4, obukadde 2 busigale ku level ya federation busobole okugiddukanya n'okwongera okusaka ssente endala. Eyo example naye ngezaako kubatunuzaamu ngeri ki gye tugenda kukola ki gye tugenda kutambulamu. Ekirala, Mwami Umaru oba Mwami Tony banaabeera baagala obuyinza bwe tutaatadde wano
obuyinza bwabwe wano twabudefines oba twabulambise obuyinza obwo bajja kubufuna mu bibiina ebyabwe bye batwala ku buli site. So kati ekintu ekyo tugenda kukikola nga tukola resolutions. Mulimu ebintu ebiteekeddwa okubeera wano naye nga tetugenda kubiteekamu nga bwe tukyogedde. So kati ekintu kya resolutions nti bwe tumala okukola bwe tusayininga document eno olwaleero tugenda kukolayo resolutions. Resolutions zino zigenda kupiikinga ebintu biri byonna bye tutalambise wano naye nga twabikkiriziganyako mu kwegatta wano. Ekirala kino kya kulabirako, Mwami Tone bw'abeera nti ayina enkwatagana gy'ayagala okwasaganyamu n'ekibiina. Amanya Mbabazi Jennifer n'abakyala wa UBA ate nga vice ku lukiiko olwalondeddwa olwa kanso eya Ukoba egenda okuba nga etwala abakyala bonna bawunsa mu Uganda. Nzize ne mukulu wange n'abakyala Aisha eyalondeddwa ku lukiiko olunene olwa kanso eya Ukoba egenda okutwala abakyala bonna. Tulina naffe essanyu lingi olwaleero olw'okuba nti obwegasi bumaze ne butuuka kubanga tumaze ebbanga ddene nga ffenna tunoonya obwegasi nga ebibiina byanjawulo naye nga waliwo okukontana kunene. Naye kino kye tutuuseeko kyatendo nnyo olw'okuba nti tufunye obwegasi ebibiina byombi eby'Abakanyama. Olwaleero kati tufunye olukiiko olumu olugenda okuba nga lutwala ebibiina byonna. Era twebaza bakama baffe bonna abatuusizaako ku kino ekya enzikiriziganya okulanga ebibiina ebibiri byegatta era ne tukola olukiiko lwerumu. Tulina okwebaza bonna abatuyambyeko naddala nnyo ng'omukulu waffe General Sale akoze omulimu munene muffe Bakanyama n'okulaba nga twegatta era tusobole okufuna eddoboozi eryawamu mu Uganda. Era tukubiriza Bakanyama bonna abakyala abali eyo bajje batwegatteeko okubanga ebintu bino birungi. Guno omulimu mulungi tugukoledde ebbanga, tukola mu bivulu, tukola mu mabaala, tukola mu events zonna, mu crowd control byonna nga abakyala era tukolera ddala. Era tusaba ne minisita omukyala eyalondeddwa banange naffe atulowoozeeko nga Bakanyama abakyala mu mirimu gyonna egigenda okuba nga giparticipatinga mu Uganda. Naffe nga Bakanyama abakyala batulabe nga abakyala b'amaanyi era abasobola okukola. Kamperezeeko munnange omukisa naye asobola okwogerako. Nedda munnange si bya ssente twatudde ne tulowooza nga ebbanga lye tumaze mu struggle nga ffenna twekuba tteke tetulina kye tufunyeemu ate nga n'omukulembeze atuwabula nti singa muba mwegasse wasobola okubaako kye muyambibwa. So twasalawo ne tutuula twegatte tusobole okujja ne ssente zijja tusanga eyo kuba saa zino tewali ssente ziriwo wabula obwegasi gye bututwala mu maaso gye tulaba nti wewali enkulaakulana. Amanya nze Aisha Senkubuge n'abakyala waba bouncers bonna. Ekituuse wano olwaleero kubadde kwegatta tusobole okutwala omulimu gwaffe ffe gwe tutwala nti gwa ttendo ate era nga ogwa ttendo mu maaso mpozi n'ogukola obulungi. Kati tetukyaliko nti ono omukyala agwa sayidi zeeno oba ava mu kibiina kino oba ava mu kiri wabula ffenna twegasse tusobole okukolera awamu kuyamba ku security y'eggwanga lyaffe n'okutwala eggwanga mu maaso. So tukubira omulanga ministries zonna ebibiina byonna oba nsabaani simanyi wakusaba naye yenna gwe kikwatako nti abakyala baba bawunsa oba babawunsa oba abakyala bonna bakola omulimu guno ogw'obwa bawunsa twetaaga okuyambibwa. Tetuganye tuze tuyambibwa, tetuyambibwa nko gavumenti ekyo kirinako obukakafu. Tuyambiddwako bantu kinoomu nga jeno waffe bajeno abantu ab'obulijjo. So bwe muba temusobola kutuyamba at least mutuwe ebyokukola kuba okukola tusobola. Tulina abaana ab'okulabirira, tulina families, tulina abaana ab'okusomesa abasinga ku ffe tuli ba single mothers. So bambi mutuyambeko mutudduukirire kuba sigamba nti tuli wano kusaba wabula twetaaga kukola kyekyoka. Tukubira omulango omukyala Maama Nabbanja nkuyozaayoza olw'obuwanguzi obwo bwafunye. Nga bw'oli mukyala nkusuubira considering abakyala nnyo okusinga. Okimanyi nti omukyala akyali mu mbeera eno ey'okunyigirizibwa eya wansi. Tuli bakyala bakyasingidde ddala okufa ku bantu baffe nga mutadde n'abaami ababa balina abaami wekanga nga mukyala yamubeezaawo. So tukusaba tubeere basaale gy'oli nga ne programu eriwo ey'ensi yonna eya gavumenti otukonsideringe era
tujja mu maaso go lisiti yaffe naatera otutuuka gy'oli yababawunsa bonna omuli abaami n'abakyala tukubira omulango era nga tukusaba otufeeko nnyo. Chairman wa Bouncers Association in Uganda olwaleero lwe lunaku lwaffe olulungi olw'okuba nti twegaata n'abannange bano aba Uber era ekituyimiriza wano olwaleero okakasa nti leero twegasse tukuba omulanga eri Meja General Kayanja patroni waffe ne General Salimu Sale tetugenda kudda mu kusumbuwa kubanga twegasse tewakyali kanyama mulala ava mu kibiina ekirala nti ono agenda tutawanya ffenna tukoze ekibiina kimu bakiyita Ukoba era kyekigenda okutwala abakanyama mu Uganda. Tewaliwo omuntu yenna agenda kukola ki, tewaliwo omuntu mulala yenna agenda kuwandiisa kibiina kyonna kyoba mumanya twegasse era kati buli kimu kyonna ekijja kigenda kugira mu kibiina eki kimu kubanga tuli bakakyali bakanyama baveeyo yonna yonna kujja kugamba nti tetwali kwegatta okwegatta kati tuli wamu tewakyali kubuzaabuzibwa era twebaza General Kayanja twebaza General Salimu Sale twegasse tuli ekintu kimu tewakyali bukuddamu kubuzaabuzibwa. Bannaye akatalekeka tuli bubi bannaye ensonga y'emitwalo 10 bakanyama tetuyina emyaka 2 tetukola bannaye tuyimiriddewo tutya minisita bannaye onalebo mutuyambe bannaye bakanyama tuli bubi. Abakyala bokka